Mbala musizaako amanya ndijjo dise mugabe kyaita era nga leero ngenda kusema olugero olugamba nti magulu n'embwaze. Edda ennyo waliwo omusajja nga bamuyita Magulu. Yayina embwaze bbiri era awaka yabeerangawo ne nnyina eyalina mwandu. Magulu yali muyizi nnyo nga buli lwagenda okuyigga aleka ensaka bakulokota. Kyokka yalina ekisa era emitego egyo bwe yakwasanga obusolo obuto wamu n'ensolo ez'amawako ng'azisonyiwa n'atazita n'azireka nezigenda. Lumu yatuuka ku mutego gwe ng'akwasizza ekinyonyi ekirungi ennyo nakyo n'akireka nekigenda. Ku kyalo okwo kwaliko ezzike eryakula ne liwola era lyatandika okuyiiya amagezi bwe linatta Magulu akomye okuyigga ebisolo ate nalyo lye lyalibiyigga. Stop it. Lyamwegezaamu enfunda nnyingi kyokka nga alisimattuka. Lumu lyefuula akati akalungi ennyo era Magulu bwe yakalaba kwe kukalunda n'akatwala eka mu kisenge kye. Bwe bwaziba nga yeebase akati ne kafuuka ezzike kyokka olw'okuba Magulu yasulanga n'embwa ze zaakuba ezzike ne liremwa okumulya. Magulu buli we yatambulanga ng'agenda n'embwa ze bw'atyo n'asimattuka okuliibwa ezzike enfunda eziwera. Olwali olwo ezzike lino nga lisalawo okwefuula omuwala omulungi rondo gwe baayiwako amazzi n'oganywa. Magulu bwe yali atambula n'alaba Nalungi ono nga tamanyi nti zzike yamwegomba bw'atyo n'amukwana era n'amutwala ewuwe. Bwe bwatuukanga ekiro omukazi n'ayagala okufuuka ezzike alye Magulu kyokka nga talina waakikolera kubanga embwa ze zaali zimukuuma butiribiri. Lumu yalagira Magulu embwa ze azigobere ebweru ng'omukazi agamba nti azitya kyokka Magulu yagaana. Bw'atyo omukazi ono n'akola olukwe n'agamba Magulu nti bagende mu ttale bateme omuti ogw'okussa ku kibanyi. Kyokka yamugaana okugenda n'omuntu yenna wadde okutwala embwa ze kubanga ye omugole yali azitya. Magulu yaleka embwa ze kyokka yasooka kukuba nnyina kaama nti bw'olaba ekintu kyonna ekitali kya bulijjo ng'oyimbula embwa zange ng'ozita nga zijja. Baagenda n'omugole mu ttale kyokka buli muti Magulu gwe yayagalanga okutema nti gwe gunaakola ekibanyi ng'omugole agugaana nti si mulungi. Bwe batyo ne bagenda nga beeyongerayo mu kibira. Bwe batuuka ku muti munda eyo omugole n'alagira Magulu alinnye waggulu ku muti gy'aba atema ettabi. Teyali mubi nga naye alinnya. Olwatuuka waggulu ddala ng'omukazi afuukamu ezzike era nga likwata embazzi gye yali alese wansi nga litandika okutema omuti nga bwe ligamba Magulu nti leero nkulidde. Kyokka omuti gwali gunaatera okugwa ekinyonyi kiri ekirungi Magulu kyeyakwata ku mutego n'akisaasira n'akita kwe kujja ne kigwa ku muti guno nga bwe kigamba nti omuti oguliko Magulu teguyinza kugwa kubanga Magulu musajja wa kisa nnyo. Amangu ago omuti gwaddawo nga gwe batannatemaako. Ezzike lyalaba bwe gutyo kwe kugoba ekinyonyi ne kibuuka olwo ne liddamu buto okutema omuti.
Guno guba gunatera okugwa, ekinyonyi ne kikomawo era ne kigamba nti omuti oguliko magulu teguyinza kugwa, kubanga magulu musajja wa kisa nnyo, omuti ne guddawo. Ezzike lyaddamu buto okutema oluvannyuma lw'okugoba ekinyonyi. Magulu yalaba likaaye kwe kunoga akakoola ku muti n'akakasuka ne kagenda ne kagwa ku bbeere lya nnyina erya kkono. Nnyina olwakalaba kwe kuyimbula embwa ezajja emisinde nga bazibunyiriza n'okuboggola. Ezzike bwe lyalaba zinaatera okulituukako kwe kuddamu ne lyefuula omukazi nga bwe liwoza nti, "Magulu goba embwa zo nze nzitya." Kyokka Magulu yalagira bulagiza embwa kuluma ne ziruma okutuusa bwe lyafa. Naleka abatuuze basomba emiwumbo gy'emmere okugabula Magulu nga bamukulisa ezzike. Nange ne nkomawo kuno okwaffe. Mwebale nnyo, mwebale yetera okuwuliriza. Nange mbadde mbasaba kino mu subscribing ku my YouTube channel. Just press that button. I'll be really appreciative. Thank you so much. Akume. Boom.